Yes, cool PROJOURN media atebyo ebyomukyala full figure naye aweereddwa security alert bukyanga omukulu Fred Irumbuye ajja ate moto kyaddaki era abantu bangi abameruseewo ate moto okubanga bagezaako okulabula bannaabwe kwebyo ebiba bigenda otuukawo essaawa zino ate wotunulira promoter ono Sudiman ate naye atandise okubaako security alert ez'enjawulo zazze akola tetumanyi oba ntuufu oba ate mwatyo ayiiya kintu kye naye nga ebintu bino oluusi tuyinza obitwala for granted naye nga bituufu mwatyo alabudde full figure n'amugamba nti sister wange va mu ggwanga erya Uganda mu bwangu n'embiro kubanga ate omukulu Balaam ne Muhoozi bonna basasuddwa basasudde omulimu gwo okubanga bookola nabo ku salt ku salt TV ate mwatu bakuwa kye bayita obutwa omukyalo no full figure bamulabudde amulabudde ye promoter Sudman information gye yagijje naffe tetumanyi naye nga amulabudde kubanga ate moto olaba ichuli yagenze ate ne ASP asimwe owa Bible and politics yavaayo n'alabula ichuli n'amugamba ichuli baagala mutwe gwo bagenda kukola biki naye essaawa yonna weebeereremu era byatuukiridde so kati balabula full figure yeetereze kuba naye abasajja basasudde embu aba salt TV baakola nabo ate bamuteeremu kali kanywe okawulire ze update gye tukuleetedde subscribinga ku mukutu.